Mwabale kweo kuumira kumukutoka Uganda lifestyle. Amanya nze sega wa mwurejidi. Yonaje msinzi ilo kubanga mwugo bereda. Mwugo lida dara echama nyinyo nyinyi dara. Omchara wakati mkunonyo obuganzi nebirala. Agenze maso n'okubanga akwata akapale akamyufu ke yeyambuddemu n'akateeka mu mmere. Kale nonno asimanyi lwaki yabadde akola ekikolwa bwe kityo. Naye nandyagadde okubuulira abasajja abali eyo. Mumanye ebintu bye mugenda maso n'okubanga mulya. Nammwe abakyala abali eyo mumanye biki abaami bammwe be bagenda mu maaso n'okubanga babaliisa. Bwe nalabye akatambi ako anageze maaso n'okubanga noonyereza ne njagala mmanye ddala ddala bino ebintu abakyala babikola ddala ddala bino ebintu babikolera ddala. Mwattu ekyanneewunyisiza mu kunoonyereza nakizudde nti ate ensangi zino abasajja bagendera ddala mu masabo ne babafera ne babalimba mbu bagenda kuloga bakyala baabwe babekuumireko oba babeere bonna nga tebabendaako. Kale mu mbeera bwetyo abakyala baneeno atwala byoyo ng'akutte kapale n'akateeka mu mmere. Kati waliwo ekigambibwa nti abakazi era sometimes bakwata akanyama. Bwakwata akanyama ako n'agenda maso n'okubanga akateeka mu bukyala bwe. Mbukasobola okubeerayo ne kamalayo olunaku lulamba. Bwakajjayo n'akateeka mu byokulya byono. Nti bw'okozesa akanyama ako omusajja oba omuleseemu kasala kkubo. Mbona ekyo gye kiri. Ate abalala ne bagamba nti bakozesa enva ez'ebinyeebwa. Abandi ne bakozesa juisi akatunda ako. Musajja ng'akoye n'akomayo waka ne bamuwa akatunda. Kale ebintu ebyo bibeera byakweraguza bweraguza kubanga nze nnina omuntu gwe mmanya yeetenda nti agenda mu maaso n'okubanga aloga omwami we. Naye kyamubuukako oluvannyuma lw'okuba nanti yakamulogera emyaka 12 okukizuula nti ate bbaawe alinayo omukyala omulala era mwinamu n'abaana 5 yazirika n'agamba tekisoboka. Naye nga yagendanga maaso n'okubanga yeewaana ku kitundu ng'abatuuze bamulaba ne bagamba gwe weewaane mwattu nga n'owoyambaza ekidomola sikaati oli omusajja akikwana. Naye nga bwadda waneeno ewaka mukazi wa mulaga bulungi nnyo nti ye mwesimbu mwesigwa tasobola mmukiyitingako. Kale kizibu nnyo okumanya nti ono omusajja mu butuufu eddagala lyamukwata oba byamuyita ku mutwe. Naye era nnyongera ddala n'okukubiriza mmwe abakyala abali eyo okuloga omusajja si engeri yokka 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 gye tuteekeddwa okuba nga tuwangalira mu bulamu bwaffe. Bw'ologa omusajja okwagala n'okulemerako manya nti eddogo ly'otaddewo terigenda kubeerawo olubeerera. Likola mu kiseera ekyo ky'olyetaagiramu wiiki emu wiikisi bbiri ne limaliriza ne liggwaawo. Gwe weebuuze bwe linaggwaawo kikyonaakozesa okukuuma ono omusajja wo okubeera nga tabaliga. Kale byatandika kuva dda. Abantu batandika n'okutya okulya enkoko z'oluwombo ku buko. N'osanga omusajja nga bamuyingiza mu nnyumba okuzaalibwa. Mukyala we yamuleese kumwanjula eri bakadde be. Omusajja n'atira ddala okulya enkoko y'oluwombo. Era munjulira bakameramani ne babestimani bagenze maaso n'okubanga balya ennyo empombo z'abagole. Omugole atyo mmuloga. Omugole atyo mmulunga. Naye gwe weebuuze gwe atya okukuloga n'okulunga. Omukazi bw'akuloga n'omwagala nnyo kiba kibi. Kikuggyako ki? Bwe gutyo bakameramani bo ne bakanya kulya.
Babesi mani nebakanya kulia. Mbu edagala wabera temari kwa ledegwe. Tiri kukwata. Olibu abera alamiriza. Aba alamiriza oyo. Kati gobo ubilia. Bibate bikwata. Bikwata oligwe alamiriza. Na bwe gutyo. Singa kutula kumpi. Kasusa kulia. Kasosola kulia. Kale. Bwe bityo. Bwe byagenda biwanuzibwa. Nti oluwomboro. Terubera lutufu. Mwatu abantu batandikira ddala okurutya. Nenga ate. Omuntu ensangi zino agenda tuko okwanjula bawe mu maka ga bazadde be nga babadde bonna bonna bazadde n'abaana. Mama, ekibuuzo katukibuuze. Ky'ogamba mukazi wo biki byagenda okulogera mu luwombo byabadde tasobola kunogera mu binyeebwa, mu nkoko, mu nva zonna zonna z'abadde nga kufumbira ewaka. Lwaki ogenda kubuka okuswaza banno mbu togenda kulya luwombo ng'ate ewaka bwafumba kyafumba okirya. Goloza lwaki abati yakikolera waka nga nana kutwala mbaka ddebe. So, ekyo kibeera kyabwewusa. Ate nalo n'abasajja balina olugezigezi. Bw'omuleetera ekyokulya, sooka okiryeko. Biki byondeetedde? Tompa obutwa. Ye maama n'ebirala. Kale, mu buli mbeera ebyo ebintu ne bibeerawo. Naye nsinzidde ku kikolwa akatambi kekiraga ng'omukyalo oyo akwata nika n'agiteeka mu mmere. Kati mu mbeera bwetyo, abantu bagenda maaso n'okubanga beeraguza ne babalyako ssente. Omwe ne bamulekera emitwalo esatu nti zino eno ssente ze nkulekedde, genda maaso n'okubanga ogulirako abaana bange emmere n'ebirala. N'afissaako mu kifo ky'okufissa atetenkanye ne yeegulirayo kaporoti ate alowooza kuloga musajja amwagala ennyo era abeere naye. Nonno, ojja kutuka omusajja oyo omwesibako nga ayina emize gy'otasobola kugumiikiriza nga wandiyagadde okwawukana naye naye nga mattu wamuloga era nga muli kabaani ku ndongo. Kitegeeza oba oyina okugenda maaso n'okuba ng'ologoyo omusajja at least ko ng'olina pasipooti n'omukolera ne visa nti just in case bwe bibeera nga bitabuse omusajja oyo osobola okugenda maaso n'okuba ng'omulimbalimba. Nomga mukwano, gendo okole, mukwano, gendo okole bote. Nonde misele misinga wa basajja abaloge, na dalaba mwa batekateko kugenda kubyeyo. Mukazi na gamba, bawa nkanso ke murunge, ngane watu ukeyo, talaba balala. Aja kutu ukeyo, ya genda, obita laba balala. Ata weka ngenga akomyewo, ukuveriji ya genda, ngaline bubarinyi nyo, ngalimurinyi. Abana bubu wala mbagamba. Tulowooza nti ogenda kuloga omusajja ofune ky'oyagala. Nedda, bw'ologa omusajja ebbuba lyeyongera. Ate mukimanyi bulungi nnyo nti omuntu buli wabeera n'ebbuba mu bulamu bw'ensibo n'eno aba most likely okukola ekintu eky'ettemu oba ekintu ekibi. Kitegeeza ne bw'abeera bubeezi awo n'alowooza nti mukyala we engeri gy'aluddeyo ku mulimu yandiba nga ayina abasajja abalala. Mwattu asobola okujja n'agwira ku musajja yinayinayina gw'akusanze naye eddalu n'amutuusaako obulabe. Omukazi nga waloga omusajja ne bw'abeera ewaka essimu yo ne bagikubako n'akulaba nga weesisaasisa, mwattu ayinza kukwanukula na kikonde. Tekitegeeza nti nno bw'obeera omulunzi agenda kulaba gwe wekka wekka. Nedda, kyongeza ebbuba, kyongeza okuyaayaana omusajja ono kw'ayagala okubeeramu naawe. Bw'omugamba munnange era osaagala kukola mukwano naawe, olwo nga lufuuka luyombo nga mutandika okulwanagana, nga mwekubangana olw'ensonga guwa mukola ekyo, guwa mufuula ekyo. N'abasajja abamu kye njogera mukitegeera nga bw'ogenda ebbali mwatu tosobola kubanga osituka olw'ensonga omukyalo ono ayina byagenda maaso n'okubanga akola. Naye nammwe abakazi mbagamba, omusajja ojja mukola ekintu ng'ekyo akomewo waka ne kibooko akugambe nnyabo wankola ki, kiki kye wankola? Omubuuze munnange, sina kye nakkola. Awajuka kutemera akugambe, lwaki bwe ngende walala sisituka. Lwaki bwe ngende walala kino na kino kikuuma oba kituukawo oba kibeerawo. So, omusajja gw'otuusa okutambulira akwagale, gw'otuusa okutambulira obutayenda, anze ndowooza obeera mu kifo kikyamu, kisingako n'ofuna omusajja oyo omunaakwataganya endowooza
Umuna kwata kanyebilo ozo, ayide msobulo kubanga muta amza obulamu mwe nebugena mamazo. So, mwejemu mizejo, okulisa wana mwe bintu ya bita tegerikika, okose bintu ya bita tegerikika, musima nyanga bino bigena kumira wa mwami wange, bino bigena mube zawa leme kunchawa, neda, omusajja wabawa kuchawa, nebo obikola, elido goritu kisa nelimu guwako, atewe di guwako, chisibu nyo kumayanti dawe deko jo, obali gena kugwako ncha, neda, bwari guwako libali wedeko, awunotuso kola batu kalazize, nga matu teze gombesa. So, mrekela otambuliza abasajja kudagala, nga mkule evi intu, evi tutigirikika. Ensangi zino, na abasajja bagenda nnyo mu mbuga, oba masabo, baba genda kuloga bakazi baabwe baleme kubendako. Mwana watu nkubulira omukyala jona akoma okumuloga akulemereko manya ati agenda kweyongera okumanyira kiregeza omukyala oyo wamwagala nnyo notuka nokola ekintu ekitategerekeka. Baba we bidagala ne bakugamba lino limansire mu mulyango, lino limansire mu mulyango gw'oyingira ekisenge, lino limutere mu mmere n'ebirala. Naye kalunga berekeranga karowozo ate mubereho nga mukimanyi teri mukazi aloga musajja omusajja nasigaza sente. Manya nti buli wokwata omusajja omunzo obongo asobola okubanga alowooza kuggwe weka weka ne waleti n'ebyenfuna oba obiyingidde. Eddogo si gwali lagira kyeririna okukola gw'osobola okugamba nti kankose nene eddogo omusajja anjagala ennyo annemereko. Naye ate mwattu dune lidaba nti engeri y'omusajja oyo okulemerako n'okulaba gwe weka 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 eri engeri emu kumwavuwaza adde ku zero. Bwanadda ku zero ajabbaamu n'obwongo obugambo ono ye mukyala wange yo saikoloji eka ekaaliwo bajja kwavuwaza omusajja wo otuka ekiseera nga neekuba ennyonyi togirina nga newandyagadde nusu lukumi toluyina kubanga bo baamanya ekiwagona omusajja sente. Bwafuna sente agende ebbali, bwafuna sente atabaala. So ne basalawo bagende maaso n'okubanga bamwavuwaza naawe n'okwata enkoko n'ogala n'osiima omusawo nti munnange musawo emirimu gya bba wange gyagootaana naye lwakuba n'obwenzi yabulekeraawo manya nti ekyagootaanya emirimu ate era ekyamusiba obwongo n'abeera ng'alaba gwe weka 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 kyekyamusiba era n'obwongo okulaba ng'alabira kumpi nga tosobola kuyiiya na kutetenkanya kugamba nti kangole kino oba kiri. So ebintu bya kalogo kalenzi mwe biri nnyo ne tulinogera maaso n'okubanga tubyegendereza. Nze sigaba mulishidde.